abalokole ba Museveni bafuuse ekizibu. Bujjingo yagambye bwati, ndi mu security rats. Bujjingo yagambye bwati, amagumba amakalumu temugamanyi, muve mu byobufuzi buli ali wano ng'oli mu byabufuzi. You can't have a negative mind and you get a positive results. Aina amagezi kiwandike. Kiwandike abakitegedde. Muve mu byobufuzi abooluganda. Naye nga yabadde mu state house. Bujjingo senga si byabufuzi senga wooli. Bujjingo kyokasa Katonda Katonda bwaba yakuyita. Katonda. Tuve mu byobufuzi. Tugende tusabe tulagule ku waleti enjereere ziddemu egundi. Lwaki watusaba ssente za buli kintu ky'okoze? Wali tosobola kulagulira ku waleti yo n'okera ku machanga mwezili. Gwe walagulira ku waleti yo. Byonna by'okoze walagulira ku waleti yo. Mwe kababa kwereze namwe mujja kutya. Muve mu byabufuzi n'agenda nano n'omusimbi. Nkubulide. Tomo we mutundwe. Mu COVID yagula ebizimbe ebi esaidi bayitayo mu kito ekira. Fulati bbiri zisembereganye endala ezeesudde. Yazigula mu COVID. Tom. Mu COVID yagula fulati ezi yazigula ku batabani ba Katongole owaitoda omugenzi tata wange mukama muumuze mirembe Katongole owaitoda njagala yeegaane sente z'omu COVID yazijawa yajjawa sente mu COVID abaali tebakola Museveni si yazibawa Museveni si yamuwa sente Bujjingo yagambye ebyobufuzi mu biveeko. Gwe genda mbungo yagala ebintu byonooneke ekonomi ngegize. Genda mu kisenge ky'olagulire ku ekonomi. Gwe wali ova mu butembeyi. Katonda bwe yakukuba ku kibegabega n'agamba Bujjingo. Genda obuulire enjiri eri. Gendo wasaba lokole n'abatali balokole kyokyo kyo wakituukiriza. Gendo wasaba lokole n'abatali balokole. Bwana yakutuma lwaki teyakuwa bikozesebwa n'ojja n'obitusaba. Bw'obanga olagulira ku sabbuuni n'ajja mu kisenge kyo. Amafuta. Mbungo yagala ebintu byonooneka ate gendo obisabe gavumenti ngolo Katonda adduka. Mu state house obibeera onunyeeyo ki? Mbu naye yabuulidde enjiri y'okulagulira ku magumba. Wabula bannaye mubuulira enjiri. Tuve mu byobufuzi nga mwe muli mu byabufuzi. Oba tuva mu byobufuzi emmundu ezikwetolodde zaaki? Oba ebyobufuzi bibi lwe wagenda okwanjula abeesefu si n'emmundu lwaki bamalayika si be baakukuuma? Lwaki bamalayika si be baakuuma ku mulyango wali n'oyanjula omukazi? N'olagulira ku magumba amakalu ne gaddako ennyama abakunoonya ne batakulaba ng'oyanjula ne lutukakasa nti mukama ye yamutuma Suzani mukama yamutuma Suzani tumunoonyeza wonna wonna obedda tuyita kukwanjula nga tulinga abalaba nga abateekako omusika munnange awetwabadde tulaba nga bateekako omusika yabadde Bujjingo nga bamwanjula tutegere Erisa yewe byatuuka Erisa yakwata abaali bamunoonya nayogera nabo nga tebamanyi n'abatwala n'abafumbira n'emmere n'abagabula ne balya ne banoonya ow'okwebaka nga tebamanyi nti ate gwe banoonya yabakutte wandi kitukoleddemu lwaki emmundu ze ezaaliwo bano abasajja babuulira enjiri Museveni yagamba Tshisekedi genda okola amakanisa agago. Bw'onooba tokutuddeemu makanisa ago togenda fuga Kongo. Nze kye nakola wano. Nkugambye wa Tom babadde n'okusaba babeera n'okwegayira simanyi buli lwa kusatu. Osooka n'otwala ebirooto n'obanyonyola ekirooto kye waloose ne bakukoca akakati ako kajeemu kakati teeka mu kino.
buli biroto bye bayimirirako okusaba. Nalabye Kyagulanyi ng'agenda bw'ati, aba atuuka entebe akyama bw'ati ku State House. N'agwa eddalu n'ajjamu engoye n'adduka ng'agenda akaba wowe maama nnyabo, ebisaanyi bimbunyebunye, bimbunyebunye, wonna bimbunyebunye, bimbunyebunye, mbwawo kaine lugaba n'ajja. Kakati munda y'abantu ne bakulumuka nga bangi ne bamusitula mu bbanga ne bamuyingiza mu State House. Awo ne basaba Mukama olulu ekkanisa bagifugira ku birooto eby'ekisiru. Kituufu Katonda ayogerera mu birooto. Kituufu. Naye bwe mba nga naloose ekirooto kyange, lwaki nsooka kibabuulira? Mumanyimu ebirooto bye tuloota ku Kyagulanyi? Mubimanyi? Mubimanyi? Byo bye tuloota ku Kyagulanyi byo mubimanyi? Mumanyi nti Museveni Mukama amutulaze emirundi mingi nga waliwo omusota ng'omutwe gwa Museveni. Naye nga tugubagonagona n'ogubyabyatala, gubagulanga ogubyabyatala bwete ne guddamu ne gwezimba. Omutwe ne tuguba ne gugira n'ekyo nakyo mukireke tukyogere. Mukimanyi nti Museveni musota? Naye mwe n'omusaaga. Naye wali ku Kyagulanyi kwe banyumeketera emberenge waliwo gw'ogusajja simanyi yaani. Serubiri, sebiki, sebiki, sebikora, sebisaka, sebisaka mufere bona product sizozo yo musajja gundi. Mugerwa, Tomu, Daddy, Hallelujah, Hallelujah. Bwawulira embirizi zikusiwa siwa ngomanya, ngomanya hakati gwe lukwata ya kuwamba deda. Bwawulira kamunguru zenga kwetoloza bwoti, ngomanya kati awo nambaga. Abooluganda Mukama yebazibwe. Amina. Bwawulira omutwe nga gukuba obba ng'omanya lukwata yakukutte. Haleluya, haleluya. Mmwe mbabuulira mmwe waliwo ebintu bye mulina okukyusa. Bayibuli egamba bano, bwe mutakyuse magezi gammwe okubeera amaggya. Ewattu omuyo wafudde buli lunaku buli lunaku wabeerayo laale ya NRM. Buli lunaku. Mubalokole kati efuuse laale ya NRM kukuba Kyagulanyi naye Mukama yebaza. Mbe, oyo omuyaga atufuge? Wama musobola okukkiriza oyo omuyaga? Baatandika okukolimira Kyagulanyi ng'ajja kuba MP ekyaddondo. Kasita nabyogedde bannanga abantu be watomu bakambwe ne munnange tavoogera mbuno mukatomu yabasomesa n'abagamba temugeza ne mwogera ku basajja bakatonda. Temwogera ku basajja bakatonda abasumba babogerako. Waliwo wano abantu abatuogeddeko balwadde endwadde ezitawonyezeka ate tetusobola nagenda basabira bali eyo bafuwa. Bavunda tetubasabira kuba batuogerako. Omuntu n'atya naye bannange basajja mmwe nange mundeke endwale. Tomu njagala onkolimira endwale. Omukazi n'abagamba mwogera ayogera kuba pasita eyo ku mwenge. Ne bwe tutabaayo malayika abagoberera okuva wano. Bambi ne basirika kati aweni yupi n'asirika. Mbu bw'anaayogera ajja kulwala ekirwadde kigano ate tetujja basabira. Tubasabira ate nga mwogera ku musumba. Bambi abeeni yupi ne babeerayo ne basirika. Ne bannange Mukama, Mukama. Mwe sitani alibake mu lumu n'enzigye watto mu ne mwogere ekigambo ku Bobi Wine. Njakusituka nkubeta omwempi. Mbabulidde. Njakusituka nkuba omusumba oluyi ngenda ng'agenza omufuuwa. Nkukubeteke mu kifuba otomere ekisenge ofuwe.